buzibanga twamanyi kyakulya naye mugama n'agabirira n'otusula njala ne bukya ku makya nga twamanyi kyakulya we kinaava n'ofuna ekyokulya n'olunaku n'oluzibya bulungi nnyo naye ate bukya ku makya ng'ategese ebyokulya nga ne firiji ejjudde nga asobola n'okuliisa ekyalo wadde abamu babeera bakolutana nawe mugwaliisa ne buzibanga yafudde nga ye emmere yabadde kushuwa ddiiru baasuze bagiteresa awo emmere si kizibu kye gwe ne bukya ku makyanga wesize mukama nga tomanyi kyonoolya buli ssaawa bwe zituuka ez'okulya mukama n'agabirira kyokulya kibaawo kati Katonda ennaku yaffe agiraba n'abatubonyaabonya abalaba abatuziyiza abalaba abawakana naffe tonnabakutandikawo mpaka oli n'azitandika n'agamba tojja kufumbirwa nomubuuza owakana naani tonnabakutandikawo mpaka oli n'azitandika n'agamba tojja kuzaala nomubuuza nti ofa kinensi toyina mpaka ze watandisa oli nagamba tojja kufuna mulimu nomubuuza nti owakana ki era naani toyina gwe wataddeko lutalo n'akugamba tojja gaggawala n'omugamba ofa kinensi ani agandi nkikolera gaggawala naye nga ye aba yakirengedde dda buli kye bagamba tojja kiba setaani aba akirengedde n'atandika okuggulawo olutalo buli kye bakugamba toli kiba njogera ng'omusajja wa Katonda kikubeeko.